Yo Gundam, yo get it! Mwebali nyo mwebali dedala, baga na wafiri na jemiseo kwa tawa mtu uliriza. Bulijo na bulijo tujanga tukolanga ku stories ezi kuwata kuba na Uganda. Elezi geza kuwatenga ziongera kuku mna Uganda kuchicha solo kuwatenga kola no kuwatenga. Oboli yao yeta angire binzo kuwatenga bimubeira kujabuja. Ampuliriza, sakuna tugobelira. Nino mchala wetugeno kuwata tugereze ganyamu kona ye mungeri eye nja ulo. Butia buwainzo kuwatengo mtu westu lo kuba mugwanga ya Uganda noge na mawanga amalala. Notaniko kubatengo sagula akasente munsi etali iyo chikaluba kwenkana chi era changwa kwenkana cho kujayo akasente era nokumaongo limulam. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Gwenina agena kubatenga tunyonyola amanyage ekiba kisobose deni atunyumize olugendo lwirwali era yafuna mochi mucho mfaniriza konyonyawa. Nae tugea kuangira kukudobozi katini? Yanzo nyesebo. Ameni wadamu yanzo mali wangu. Ndwa lima kagwa mku mekile musavu. Lensi nga lomchua wala wala wita Bridget. Masaba na hiyo wakasta kutungu. Aina company. Kutuwa la vantu yeko. Na tila muku. Kwa namba company ye. Kutuwa la vantu yeko wala Yes. Our government here is not so collaborative to companies. Zimu, Zimu just study. All of them are very good in college. Now, in Bichuala and Pola, but you know, all of them are number one. Twitter, and Muna was such a two. A man sent a waste of money. You could just go to Canada. Nga bisi sinka nanga one sinka no mtu mchitundu. Nga mwono wana banga nga bwasi. Nga uyo genda kwele. Kwa hivyo vizude, jango genda mkampanye. Nemu mchimo gwanga na mamu gume kwa na hii nsala nga mkama. Banji wa fide na hiyo. Wachipa chusoboka. Nino genda yu kumenga che. Mwari mulamu, yes. Nga manyama wanga vili kukwa government ya kisa na hii Saudi Arabia na Dubai. Namba, company hiyo neme hiyo nchua la mawanga gavi. Njagema na ya kewa malakunda gala isensi ya kwe. Atuwa mchua lengeji ya hino mwuriko. Nemu isi kwa hiyo kwa company wa just 50 international recruiters. Nemu leme ya kwa nga kujo. Njagema na company hiyo. Tugene kati, ya chevanga mba wichimu rondi kumunturika china. Baba anga wana kumala mwa mbani, kati wa gamba yeta kwa chino. Tugenda, ugayeza mediku, funeyeza chino, kweshi mpola mpola. Na ukomekeza vyona, mkama kuyuziza, na ukufuna vyona. Kati, mama ya nefuna che, nefuna sponsor. Kwa alo mwame ya jokuwe Jordan, wamita Muhammad. Na tuwala application za kwa kutuwa tututene. Mwari banji? Mwari tuwela kwa, wala tuwali banji. Okay. Kati, omwame na tukula kwa, na wako ya tukuzakuza kwa wawo questions, like interview and gas, medical ya so kila dala. Kwa waga kusikangano brad of over cover. In fact, oro mwalo mwala ya genda rivani manye wa nsonga, nti, kumbisai kwa waga ambu wa mutono, wa kutuwa mutono, wa mutono, wa chaka treatment. Enga, baisi. Nga mazesa sulavulishi, Yari tena sasua. Kwa sasa wakujia kusenta na state wa soka, prejuise. Soka ya dala medical. Nungu wango, limula mtu ina vrede kwa mna. Na dalo vrede kwa kukawa kwa wala bago. Watu wakia ndela nyo, wana abadu kwa wako. Waluwa mtu wa inzo kira ukumachana aga, amba luachiba no gai, wabeda bandi yeke nge do mtu nga genze mula chichichi baba lubi wa mumase, nkudusi zako mangu. Ninja galo soko mbuli, gwe mkulozo kuku. Luachiba andi wadeba testinga. Okubera nga naddala ku bulwadde bw'obukaba biva ku bino bya yellow fever na bichi na bichi. Ndale
zoka kuba watutu keri kisinzira kuba nalaba abawala abamu otwatukuma otwala n'emboozi twanyumirako nomwanya history ye wetwatuka kusa wetwali bangi no ti omwala omulala yaŋŋamba ye mutabani wa bosi yali amukozesa wow Bosi watuka enako ezisoka omulaba mulungi oba yatandikirawo okulaga embeera abaganda bantu balungi in fact of pretending omusajja oluvannyuma nazuula nti omusajja yali kale obukoowu bwe twaliko tukoye tulude kusaawe ebintu bwe bityo owuliraga kunaabako tutuuse eri wedha togimanyidde togimanyidde tubasinga ndi stressed up omusajja walandaba nagamba mukazi omulwalabumala mukiddo oyo mukazi yakiŋamba luvannyuma kubala kizina mukazi mutwegwe si mulungi nga yayina mutabufu wa mutwe mulwadde nebbaluwayo kuba
Wow. Atuuliriza sako na atugoberera amboze omukafunda tuline mchala amuita Marion. Marion ageza kuatenga temera temera mulugendo lu yamala e Jordan emyaka ebiri agenda 2017 mucho tusikaye mboze eno ngatwagala okumanya abaana bana besone bagenda mawanga gaba cherupe mawanga gaba walabo gendo kola chikaluba kwenkana kyeda kyangu akwenkana kyo kujja ya kasente obo oli awogamba nti nkajjeyo ne basi okukwatenga beekulaakulanyaza emboozi eno gye bayitamu yonna gye bayitamu ogezaako okubatenga bafuna ensimbi zino olugendo olw'emyaka ebiri kati bwe tugenda ng'atuuse mu maka ge yali agenda okukoleramu emyaka ebiri batugambye omukyala yagenda okwezuula nga mutabufu wa bwongo ani akizuula ye Marion gwe tuli naye kulira emboozi Mama kati muzee nga alinga nga abakanga oh it's okay she's a Christian like us wa muzee yandwala nga mwana we paka renadda in fact ama kanga pale kagende mpola mpola pakati muzee we kwebanyaniza wambuza emere chijolia kwa wali bafungi omuchere nyama yenge ndika kwa jia sindo kulia mwalimu bamia saa manya nyama yache ya ndiga menji vya ngadibani fala murume ya ndena nge ndo sura nga sisura na go chizimba chachi nene nga chiko salon supporters bantu wala ina wanga you freshen up you come and eat kati mze na hii no tulo mengwa uneneba kamuko na mazoni na angene na hanchi mangemele hide nene wanendia na orogo yetu atuka umwala na aja nenta nikila wo kola kwa ulako renyini renyini kwa tuka renyini yo mabala Ekitegeeza abakazi b'amaanyi nnyo mu Buwarabu. Obanga otunulidde nga nkuddusiza katono percentage esinga mu Buwarabu ku bakazi n'abasajja bani abawasa nga gwe mu kugeraageranya ne bano b'oyogera nabo. Abawasa naye simanyi lwaki abawala abakazi babafuga nnyo.
bafukanya abasajja baabwe. In fact nze nti munaine waffe mu Africa nti omusajja omusiraamu abaana bakazi bana abaaaaabu osanga omusajja mugagga naye alina omukyala ogwoomusajja omukazi yamukola ki yamufuga ng'ate ne basiraamu nabo ate nga basiraamu Okay. Kyanyamba nalimba Katoliki. Okay. Abalina ebibumbe bya Bikira Maria buli nsonda mu nyumba. Kyokka gw'ovudde n'oli mulokole. Mulokole. Kati musula mu nyumba emu, olabe bwakera bwagenda eri. Kati buli omu agenda n'akola ewenze yali amusooka nga kuba ye bwe yali akola yali amazeewo emyaka. In fact navayo ng'agenda weza mwenda, same house. Addayoko n'akomawo. Kisoboka? Nga bakusiimye. Oba a shipping ebintu agula ebintu n'akola n'agula abaagundi anaba shippinga n'abiweza Sri Lanka ye n'asigala nga akola. Okay. So ongambye ennyumba yali room gye bakuteekamu ng'erimu engoye nnyingi enkadde kati nze neneewuunya zino engoye zaaki madamu ne mbuza nzisuule nga ndaba nsiruddewo nkadde No, Waro mfaliso na amasuka wampira ddala. Kitanda oba wansi? Kitanda mfaliso kale gwali mukadde naye nga kuliko natikako guni nyingi suka nyingi okubikabika. Gwe wavaayo eno n'obusuka bwo oba tewatawala? Okay. Natwala nga just engoye endala squares. N'ebintu ng'omukyala nga ono atya sanitary pads ne ntwalako zezanga ne ngamba nyinza okubasaba ne beekyanga ne nkwekako ne painkillers maama n'abeera mu nsonga buli mwezi n'abasabanga mpeke nenda mpozi ne nkwekako tabs zange ezobaziraga kya buvunaanyizibwa okubeera nga bakugulira pads bo nga bo lwaki bakakatako era amateeka weegali agakampani eri ekwaniriza Jordani balina okuwa emmere balina okwambaza balina okujanjaba basic needs bazikuwa ebizigo buli kimu kampusha wagal buli kimu bakikuwa so tekyabakalubirirako ebbanga lyonna okay kaakati otandika emirimu omukyala ogenda okyegeraageranyamuko bw'oti olaba ku ggwe naye ani yali asinga ennyumba ennene oba emirimu emingi wali osula naye yali alina emirimu mingi kubanga bwe yatandikira abatabani aba boosi babiri baali tebanawasa bali bato kati we baawasa nga alina okukola mu nyumba bbiri omu yawasa n'avaawo anti omu n'asigala ku kizimbe kyekimu kati akola waneeyo n'ayampa ewa mutabani n'akola owe wabweru yali yawasa omukazi na munafu ate nga maama amwagala nnyo oluusi nga naye bamukima n'agera n'akolayo n'akola obungoye yambi nga aba yeebasa ekiro owulira yena ekifuba kijira nga akooya akutuse nga akolola n'owulira ng'ofa era kyatuuka ekiseera twafuka bamikwano nanyumizaako obulamu bwe era ensonga lwaki yali akola kuba yaŋŋamba kale waabwe Sri Lanka omwami wo bwafa toddamufumbulirwa bwatyo bwaŋŋamba mateeka culture yaabwe oba babuddambo naŋŋamba kale twalinga tucommunicatinga kuba yamanyi oluwalagwa ate nze nali sirumanyikatimaniko katini kenayiga ate oluzungu naye ate agamba olinga netucommunicatinga ate amadamu wange yali takyagala kuba ono omukyala yali asobola okunyumiza engeri madamu wange gyayisizaamu abakozi ab'emabega amalina osooba omanyi oli kati omukutuna mulalu asobola ajja ku mulyango gwaffe n'awuliriza ogenda okugulawo ono yali mugezi ng'abimanyi ateekawo ekibaawo ku luggi oluyingira mu luumu zaffe eno kati ono wagulawo nti asoobe ng'olubaawo lugwa wansi nga tuwulira nga tusirika in fact omukyalo yantaasa nnyo embeera we yakalubira mu ngeri y'emmere nga manyi okudda emmere mu nyumba gyakolamu n'abikka n'anterekako omubiri gwange emmere embeera yatuuka ekiseera nga tokyalya mmere olusi nga tolya Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.